akabinja akabasajja abamu bagaba bamajja agakuma president abalala babeegaana naye obujulizi obuliwo bulaga nti be batambula naye byatandikisa engo byokusaaga byatandikira mu parliament kati bakuba baana b'amasomero nabasomesa abantu tetuyinza kugumiikiriza ne bwetugaabugayo okuddayo bwe tubasangayo tukole ki bwe tunaabasangayo tekijja kubeeramu kyambeera nnungi kuba naffe situwagala kulaba bantu ba strangers ekyokubiri enkwata eyakwatibwamu ababaka ab'enjawulo abamu baamenyebwa emikono abalala bali malwaliro ffe baatukuba emitayimbwa ku mitwe ne katisi tukyaziyina ensi yonna esobola okulaba nti ki ekinaabakolebwako ekyokusatu abantu abagamba nti bakuuma ddembe abajja ne bakwata ababaka abakyala nga babawalula mulaba abaami bajja ne bawalula ababaka abakyala nga honorable Amodin honorable Akiro nga baami be babafulumya honorable Nabira Nagayo honorable Namboze bamunyiga embiriizi. We have also raised concerns of grenades being held in the homes of members of parliament, specifically Honorable Alan Sewanyana, Honorable Kasibante, and Honorable Bobby Wine. So we want an explanation before we can get back to parliament. Ministers enter freely without being screened and checked in parliament. For example, Honorable Kibule Ronald entered parliament with a gun, and this is what sparked off all the riots in parliament. So we are saying, why is there selective treatment, selective checking of members of parliament accessing the house? Tulabe tunayiyayiya ku ssente ate zinaatutwalebwa malwaliro agasingako naye palamenti eno tuddamu ebibuuzo bingi nnyo ekiddako palamenti nkyagibanja yensonga lwaki omutwe gwange guli bwe guti yensonga lwaki ekiwanga kyange kiriko obuzibu yensonga lwaki nina otteekako ekisaawo kino si lwagamba nti nkyagala nnyo kinfaananya mu mbeera etali nnungi nange ngiraba tebituwa kwewuunya nga bagamba nti ebyafaayo byeddamu kyetulaba tebituwa nnyo okwewuunya era ababyewuunya kati be bato abataalaba bintu ebyo mu myaka egyo.